For Lady Juliet. Mukyala Juliet yasabirwa. She wants to be delivered. Ayagala kusumululwa. A good husband and holy marriage. Obufumbo obutukuvu n'omwami omulungi. All is possible in Jesus' name. Byonna bisoboka mu linnya lya Yesu. The trouble which was in your home, omutawaana ogwali mu maka gammwe it is just following you. gukulondoola bulondoozi kati. Yes, man of God. A house and a house. Ennyumba n'ennyumba endala. So there was big trouble. Kati ne waaliwo omutawaana omunene. And they said, okay, the truth will come out. Okay, it Ne was a bagamba kale bitter, amazima galizuuka. it was a bitter trouble. Gwali mutawaana gw'amaanyi era nga mubi ddala. It is just following you, Gukulondoola bulondoozi. not to have a stable home, Oleme kuba na maka gatebenkedde. not to have a stable marriage. Oleme kuba na bufumbo obutebenkevu. My name's Juliet Ickling. Pitibwa Juliet Eckling. I come from Tororo. Budde Tororo. And the man of God gave me a prophecy Omusajja wa Katonda ampadde obunnabbi. when he was praying for me. Bw'abadde nga nsabira. He said the trouble that was in my home is following me up to now. Nantegeeza nti omutawaana ogwali mu maka ge waffe gunnondoola paka kaakano. What the man of God said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I know about that trouble. Omutawaana ogwo ngumanyiiko. Way back at home, Edda ennyo eka eyo there was a function, waaliyo omukolo. introduction function for my young sister. Gwali mukolo gwa kwanjula nga gwa muto wange. Way back. Dda So we are serving food twali tugabula emmere to the guests. nga tugabula abagenyi. On top of that, Ng'ogasse ku ekyo, 1 week later, waayita wiiki emu, my sister who follows me, muganda wange anzirako, the father-in-law ssezaala we calls the husband. n'akubira omwami wa muganda wange essimu. My son, N'amugamba mutabani wange, during the function in your wife's home, ku mukolo gwaliyo eyo juze I wammwe ate poison. nali obutwa. Then the man said, are you sure? Omusajja n'amubuuza nti oli mukakafu? He traveled to Tororo. N'agenda paka e He Tororo, went to his dad. n'agenda ewa taata we, They sat down. ne batuula wansi, They talked about it. ne bakyogerako, And he confirmed it was me who gave him the poison. n'akakasa era n'alumiriza nti nze namuwa obutwa. I was living in my sister's house. Nali mbeera mu nnyumba ya muganda He wange. came back to Kampala. Yakomawo e Kampala, He called a small meeting between the wife and me. n'ateekawo olukiiko awo wakati And he wange, pointed, he said, Juliet, n'aloopa why nti were you nze, killing my dad? Juliet, lwaki obadde otta taata wange? We used to take him like our dad. Era nga tumutwala nga taata waffe omusajja oyo. I called him, I said, Daddy, Namuyita ne mugamba taata, why me? nga lwaki nze? And what did I want from your father? Era nga kitaawo mwagaza ki? I called him my dad. Nange muyita taata wange. How can this be? Kiyinza kitya okubaawo bwe kiti? He told me I don't want to hear anything. N'angamba sirina kye njagala kuwulira kyonna, All I want now, neetaaga kimu kyokka, leave my house. va mu maka gange. My brothers, my siblings all say the truth will one day come out. Baganda bange bonna abannyinaze bagamba lumu amazima galivaayo. I left his house. Era ne nva mu nnyumba ye, I went to my young brother's house. ne ngenda okubeera ewa mwannyinaze omuto. Since that time, Okuva mu kiseera ekyo, whichever place you go, buli kifo mw'ogenda even at work, ne ku mulimu something happens wabaawo ekibaawo and they deceive your masters ne balimba bakama abo that you have done this or that. ne bakuwaayiriza nti gwe abakikoze. Innocently you say, what have I done? Mazima ddala nga tolina musango n'oga nti naye nkoze ki? Is it my look Ndabika yange that I look bad to people? nti abantu mbalabikira bubi? What is it exactly? Kiki ddala? But not knowing that the trouble came from the village Ne there. nga tomanyidde ddala nti omutawaana gwaviira ddala eri mu kyalo. So this is what is following you. Ka kino kye kikulondoola. You have no peace. Tolina mirembe. You have tried to pray. Ogezezzaako okusaba. Whenever you pray, Buli lw'osaba you sleep. weebaka. You kneel down to pray, you sleep. Bw'ofukamira wansi okusaba weebaka tulo. What, Mommy, what man of God is saying is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I've been trying to get jobs. Badde ngezaako okufuna My emirimu. brother in America called me. Mwannyinaze mu Amerika I yampita. traveled to America. Ne ngenda mu Amerika. I reached Washington. Natuuka mu Washington. They called me and deported me immediately. Ne banziza ku nnyonyi ne banziza Uganda. They
threw me to the next plane. I didn't sleep. I came back. era seebaka nakoma obukomi. All what man of God has said today is true. I thank God for this prophecy. I thank God for the deliverance. byonna musajja wa katonda byeyogedde bituufu nebaza katonda olw'obunnabbi buno n'okusumululwa kwange. Lady Betty has pain in the left leg mukyala Betty alina obulumi mu kugulu okwakono with the spirit of anger. n'omuzimu ogw'obusungu. Somebody gave you a dress. waliwo omuntu eyakuwa ekiteeteeyi Ever since that time, you are in nightmare. era okuva mu kiseera ekyo weebakera mu birooto bikugugumula. Sajja wa Katonda nsaba osangazeemu. Man of God, please enlighten me. Kyali bwekiti bwekituuka wansi ne kita. It was a dress tied up and at the bottom it could spread. Amannya gange yenze Musoke Betty. My name is Musoke Betty. Anviiridde Buziga. I come from Buziga. Sajja wa Katonda abadde ansabira Man of God was praying for me. n'ampaako obunnabbi. He gave me a prophecy. Aŋŋambye waliwo eyampa olugoye. He has told me that someone gave me a cloth. Kyera okuva ku olwo And ever since then, natandika okufuna ebirooto eby'entiisa. I started getting nightmares. Era n'agenda mu maaso omusajja wa Katonda Man of God went ahead n'aŋŋamba ekiteeteeyi kyali kya fish. and told me that dress was a fish dress. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What man of God said is true. Ekiteeteeyi ekyo That dress, nakifuna last year. I got it last year. Yali wedding ya brother wange. It was my brother's wedding. Nali omu ku bamaids. I was one of the maids. Ekiteeteeyi ekyo nateekako ssente naye nasasulako half. I contributed to buy that dress, but I only paid half of the amount. Mulamu wange n'akimalayo yali omugole. My sister-in-law, who was the bride, finished the whole amount. Era okuva ku olwo And ever since then, yagenda n'ekiteeteeyi. she went away with a dress. N'addamu kifuna mu guno omwaka I got this dress again this year, mu mwezi ogw'omusanvu. in the month of July. N'akireeta n'akingabira. She came and gave it to me as a gift. Era musajja wa Katonda yaŋŋambye ntera okufuna ebirooto eby'entiisa. Man of God told me that I normally get nightmares, Era okuva mu ekyo ekiseera and ever since that time, mu gw'omusanvu in the month of July, ntera okufuna ebirooto I normally get dreams nga nina gye ndaga oluusi when I'm going somewhere, naye neefuna omuntu amblocking nga ne sitatuuka gye but I ndaga. get someone who blocks me on the way and I don't get to reach where I'm going. Kituufu ddala musajja wa Katonda kye yaŋŋambye kituufu. All that the man of God told me is true. You're supposed to be that you went abroad. Kiri nti oteekeddwa okuba nga wagenda ebweru. Kyoyogedde ekituufu musajja wa Katonda. Emyaka ng'ena emabega nali nina ogenda ebweru okukola naye n'ebifa ne sigenda. Kati nafunye invitation waliwo omukwano gwange mbadde nga njogera naye nampeereza invitation ng'ayagala ngende mu sinkane Canada nga nfunidde n'omulimu. Man of God, what you've said is very true. I wanted to go abroad 4 years ago, but then I failed. But then recently I've got a friend of mine who is in Canada who sent me an invitation and he promised to process everything for me that I may go abroad. There's a Muslim woman you dream. Waliwo omukazi omusiraamu gw'oloota. Musajja wa Katonda nsaba ontangaazeemu. Man of God, please throw more light. She is a bit slender and a little bit tall. Mutonotono era muwanvuyirivu. Abeera ataddeko akanankade bwe kati. She always puts on a Musajja wa veil. Katonda kyoyogedde ekituufu. Amannya gange nze Nabukela Irene. Omukyala omulaba mu kirooto naye feesi tevaayo bulungi nga yeebikiridde. Man of God, what you've said is very true. I dreamed that woman, she covers her head with a scarf like the Muslims do, though I don't recognize her face. Naye ng'ekifaananyi kibula we mmala okirawe nti nga kibula simwetegereza mu feesi. She's slender and tall, but I failed to recognize her in the dream. Whenever you want to go, Buli lw'oyagala okugenda, you see this woman standing before you olaba omukazi ono ng'ayimiridde mu maaso go, Kituufu, man of God. and you are Ate kneeling down. ng'ofukamidde wansi. namuloota n'omuloota we nali ŋŋenda nga batandise processinga paperwork wange ne muloota ng'akola eddogo bw'ati n'alifuuwa bw'ati ne ŋŋamba ate ntandise okugenda ate onkolera eddogo ne bifa saagenda musajja wa Katonda. Man of God, what you've said is very true because I dreamt the same woman. That time when I was processing my papers to go abroad, I dreamt when she was blowing witchcraft towards me. And then I said, but I'm going abroad and you're blowing witchcraft for me. So I didn't go. The whole deal failed. And remember, this was your closest friend. Ate ejjukira ono ye yali mukwano gwo ow'oku lusegere. Musajja wa Katonda nsaba ontangaazeemu. I don't want to mention the name, Saagala kwogera linnya, but the name starts with S. naye erinnya litandika n'ennyukuta S.
musajja wa katonda Shamimu mutegedde. That is Shamim, man of God. I've known her. Kyoyogedde omuwala yali mukwano gwange nnyo nga mama wange amungobako nga ŋŋamba omuwala oyo lwaki weesibako oyo omuwala omusiraamu Shamimu. Mama wange nga ŋŋamba saagala kulaba n'abo abaana naye nze nga nina nnyo ekisa nga we bajja wendi wenkolera nga sifaayo mbawa buli kimu mbaagala nnyo. Kyoyogedde musajja wa katonda kituufu. Man of God, what you've said is very true because even my own mother warned me against that girl Shamim, that Muslim girl. She said, I don't like you to associate with such girls, but I was so kind. I would always allow them to come to my place of work and I would give them everything they wanted. And you were telling them all whatever your secrets, Era wababuuliranga ebyama byo byonna. how you are going abroad. Engeri gy'ogendamu ebweru. Musajja wa katonda That is kyoyogedde kituufu. What you've said is Shamimu true. yali mukwano gwange nga best friend wange buli kimu nga nkimubuulira. Shamim was my best friend. I would tell her everything about me. I would tell her all my secrets. And you got a heart problem. Era wafuna obuzibu bw'omutima. Kyoyogedde kituufu musajja wa katonda. It was last year. Nali depressed, omutima ne gutandika okunnuma. Dokita n'aŋŋamba lekeraawo okweraliikirira ogenda kulwalira ddala gwe omutima ne banteeka ku treatment for 2 weeks. Man of God, Eh, what you've said is Tima. very true. That was last year. I got so depressed and I started feeling pain in the heart until when the doctor told me to stop stressing myself with so many worries because I'll end up getting a heart disease. Musajja wa katonda byonna by'oyogedde ebituufu. Man of God, everything you have said is true. So don't worry. Kati teweeraliikirira, This time you'll be going. ku mulundi guno ojja kusobola okugenda. But when you go there, Naye ate bw'otuukayo you're eyo, going to find an Arab family. ogenda kusangayo famire y'Abawalabu. Don't marry that Arab man Tofumbirwa omusajja oyo Omuwalabu because he will leave you in trouble. kubanga ajja kuleka mu mitawaana. You dream that you're falling into a pool or a pond Waloota ng'olaba ogwa mu kidiba eky'amazzi. and you say, oh God, Ne weesittala n'ogamba "Ayi Katonda wange I'm finished. mpedde." It is not yesterday. Kino ekirooto si kyajjo. I give you the cause of your weakness in manhood for 2 years. Nkuwa ensibuko y'obunafu bwo mu busajja bwo bw'omaze nabwo emyaka 2. Nafuna ekirooto emabegako naloota nga ngwa mu puulu naye saggwerayo bulungi. Kati mba nzigwerayo bwe nti neneekanga muli mutima gwange neŋŋamba Mukama kiki kino era nenzuukuka nensaba. Man of God, what you've said is very true because I dreamt it when I was falling in a pool of water, but I didn't disappear in it. And as I was going deep, deep inside, I said, oh God, what is this? And then I woke up from the dream. Era ekirooto ekyo nakifuna ng'obuzibu buno sinnabufuna I got that dream before obw'amaanyi this problem g'ekisajja. of weakness in manhood. That is the issue. Eyo nno y'ensonga. That is what you ask God. Era ekyo kye wabuuza Katonda What is this? nti kiki kino. Your home Amaka go was perishing. gaali gasaanawo. This is your wife, you said. Ono ye mukyala wo mugambye? Ye musajja wa Katonda. Yes, she's my wife, man of God. It is when you people wanted to work. Kyava abantu mwe mwayagalira okukola. Amannya gange nze Kirumira Saamu. My name is- Nviiridde Mukono. Omusajja wa Katonda kyayogedde ku mukyala wange kituufu. My name is Chirumira Sam from Mukono. What the man of God has said about my wife is true. Mukyala wange bwe yali ayagala okukola yafuna omuntu yamufunira omulimu era yamufunira saaluuni mwe yayigira enviiri. Kati okuva olwo ne tufuna obutakkaanya kubanga nali njagala mufunire saaluuni we mba mutwala naye ye n'asalawo kubanga ayagala genda eri. Kati awo ne tufunamu obutakkaanya era okuva olwo tetufunanga mirembe. Man of God, what you've said is very true because when my wife wanted to work, she got somebody who got for her a job in a salon and that's where she learned hairdressing from. That was contrary to what I wanted because I wanted to get for her a job in a certain salon, but then we disagreed over this because she got for herself that salon where I didn't want her to go. From that time, we have never got understanding between us. Musajja wa Katonda neewunyizza kubanga ebintu by'oŋŋambye mbadde simanyi na gye byatandikira. Bulijjo neebuuza, bulijjo tuli bulungi nnyo ne mukyala wange nga tukwatagana
naye neebuuza obuzibu bwavaawa nga sitegeerera ddala. Man of God, I'm so surprised because you have told me the origin of all this problem. I've been asking myself, what caused all this problem? Moreover, initially, I was in good communication with my wife. I could not tell exactly where this problem started from. Remember Namukasa? Jukira Namukasa. This was a friend Ono to nno your wife yali mukwano gwa mukyala wo and Mrs. Kizito. ne mukyala Kizito ono. Abantu b'oyogerako Namukasa ne mukyala Kizito bantu tubeera nabo kumpi awo era ewaffe emukono awo ku kyalo kwennyini. Baŋŋambanga nti waliwo abantu abawa mukyala wange amagezi naye nga sibategeera bulungi. Kati waliwo abanzibirako mikwano gyange abasajja bo ne bambuulira ekituufu nti musajja munnaffe amaka ago gasaanawo naye nga simanyi bantu ki be yeekobaana nabo. Man of God, what you've said is very true about the two names, Namukasa and Mrs. Kizito. These are people on our village. They are our neighbors. And I used to receive information that there are people my wife is joining with and they're giving her advice. But I didn't mind it until certain fellow men told me that our friend, your marriage is perishing. But I could not tell exactly who was misleading my Musajja wife. wa Katonda Namukasa ne mukyala Kizito mikwano gya mukyala wange. Man of God, what you said is Nayenze. true. Namukasa and Mrs. Kizito are friends to my wife. Naye nze sikolagana nabo. But I don't deal with them. Omanyi bulungi musajja wa Katonda You era know me so siina well. nawe nnyinza kugambira I nti cannot escape. You know me so olaba well. mbikkulidde ekyama ekyatandikirako obuzibu bwange obw'okubeera n'amaanyi amatono. Mu butuufu ekitiibwa kiddire Mukama. Because if you could reveal the cause of my weakness in manhood, then glory to God. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. Father, we thank you Kitaffe tukwebaza and we bless your holy era name. erinnya ly'ettukuvu tuliwo omukisa. Mr. Joseph has weakness in manhood. Mwami Joseph talina maanyi ga kisajja For 6 years, okumala emyaka 6 with the spirit of masturbation. alina n'omuzimu gw'okwematiza. Healing is going on. Okuwonyezebwa kugenda mu maaso. Mr. Fred has weakness in manhood. Mwami Fred talina maanyi ga kisajja He also has the spirit of committing suicide. alina n'omuzimu ogw'okwagala okwetuga okwetta. Deliverance is going on in Jesus' name. Okusumulwa kugenda mu maaso mu linnya erya Yesu. Rise up. Situka Ever since the death of the child, okuva ku kufa kw'omwana ssebo. My name is Parape Fred. I come from Nebi. The man of God prophesied to me, and he said, ever since the death of a child, Pitibwa Parave Fred. Musajja wa Katonda ampadde obunnabbi n'aŋŋamba nti okuva ku kufa kw'omwana. man of God, what you have said is true. Musajja wa Katonda. That child who died was my child. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu kubanga omwana oyo yafa mwana wange. He was a baby boy. Yali mwana wa bulenzi nga muwere. He died when he was 8 months in the womb, before he was delivered. Yafa ali mu lubuto lwa myezi 8 n'afiira mu lubuto nga tannazaalibwa. Ever since that time, Kuva mu kiseera ekyo I developed a lot of problems. nafuna ebizibu bingi nnyo. Weakness in manhood, Nafuna obunafu mu ngeri yange ey'amaanyi g'ekisajja. marital problems, Nenfuna obuzibu mu maka gange. financial failures, Nennemererwa mu byenfuna. backache. Mugongo ne gunnuma. So, man of God, what you have said is true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyeyogedde ekituufu. I thank Jesus for delivering me. Neebaza Yesu olw'okunsumulula. you listen too much bad words. Gw'owuliriza nnyo ebigambo ebibi. That is your biggest problem. Bwe buzibu obukyasinze okuba obw'amaanyi. Kituufu musajja wa Katonda mbiwuliriza. What you've said is true, man of God. I listen so much to those bad words. Lady Hamida has secondary infertility. Mukyala Amida alina ekizaala Mighty name of Jesus. Linnya ly'amaanyi erya Yesu. Yeah. Wonyezebwa. Rise up. Situka nnyabo. You said this time I will not miss this blessing. Wagambye nti ku mulundi guno sigenda kusubwa mukisa guno. The moment man of God will touch me, Amangu ddala musajja Katonda ng'akutteko I'll conceive. nja kufuna olubuto. Kituufu nnyo kubanga najja emyezi ng'esatu emabega ne baŋŋamba ndeeta ebbaluwa eraga nti enseke zange abasawo baazikebera. Awo ne ŋŋamba nti siridda mu kkanisa eno naye nga wayise emyezi bwe nava mu ddwaliro ne nnemererwa okufuna olubuto. Ne ŋŋamba kanzireyo era ne ŋŋamba nti ku luno nteekwa okufuna olubuto
kubanga ndabyeko abafunye embuto nga basabiddwa No, while they're you pregnant. dreamed that you were bathing a baby. nedda waloota ng'olaba onaaza omwana I've dreamt about having a baby several That is times. all. kyekyo nnyabo Your prayer is for sure. essaalayo yaddala In the mighty name of Jesus. linnya ly'amannya lya yesu Those are two babies. abo babebi babiri And that is what you ask God. abo be wasaba katonda That at least give me two babies. namuga wakiri mpayo babebi I've been babiri dreaming about that, and everyone is telling me one day, Hamida, you'll have twins. You'll have twins. My name is Namakula Hamida. I confirm the prophecy of me having two babies. I've always asked God to get two babies, and I also dreamt of bathing a baby. I confirm that prophecy. Thank you, man of God. nkakasa obunabbi omusajja wa katonda bwampadde amannya gange nze Namakula Hamida musajja wa katonda ŋŋambye abaana ababiri kituufu nnyo kubanga bulijjo nsaba katonda mpa abaana ababiri ate nange naloota nga nnaaza omwana musajja wa katonda kyayogedde kituufu. Prayer for PC, Mr. Walter. PC Walter yasabirwa. In the name of Jesus. linnya lya yesu Watch the manifestation of the evil spirits in him. Okoleka kw'emizimu egimulimu. This is a battlefield, brethren. It is your time to go. kyekiseera kyogende In the name of Jesus. linnya lya yesu I say go. kugambye genda Thank you, Jesus. webale nnyo yesu Clap for Jesus, the winner man. Tukubira Yesu Kristo mu ngalo omuwanguzi. It wasn't easy for you. tekibadde kyangu gy'oli Thank you, God. Webale nnyo Thank you, katonda God. wange. Thank you, Webale Yesu. Jesus. Webale Yesu. Thank you for saving me. But before all this, naye bino byonna nga tebinnabaawo there was an issue of a girl, waaliwo ensonga y'omuwala almost like this girl. katugambe kumpi ng'omuwala ono It really brought big problem. ensonga zino zaaleeta omutawaana ogw'amaanyi ddala. My name is Uchan Walter. I come from Lamoa district. Amanya ganze Chan Walter, nviridde Laboa district. I'm a police officer. When the man of God was praying for me, Omusajja Katonda babadde ansabira, he gave me a prophecy. yampadde obunnabbi. A slender medium girl, that caused a lot of problem to me, and that was true. Nzijukire omuwala omumpi omutonotono eyandetera obuzibu era ekyo kituufu. When I sat down, Bwe I natu- remember it is my first woman. Bwe natudde wansi najjukidde ye mukyala gwe nasooka okwagala. We married and we have 2 children, Twafumbirigana era tulina abaana babiri. but this woman caused a lot of problems in my life. Naye omukyala ono yandetera obuzibu bunene nnyo mu bulamu bwange. I was having orphan that I'm taking care of them. Nalina bamulekwa be nali ndabirira, She was now in good time with them. She was mistreating them. yali tabaagala. When I talk about this, it caused problems. Nga bukino bwe nkyogerako nga kireetawo obuzibu. Secondly, she was like going to a witch doctor. Ekyokubiri yayagala nnyo ogenda ku balogo. When she went to the witch doctor, she came back and gave me a lot of problems. Bwe yage- bwe yagenda ku balogo era yakomawo n'ampa obuzibu bunene nnyo. She claims that my relatives ate her. Ng'agamba nti ab'eŋŋanda zange bamukyawa. Yet she has never seen any of them. Ate nga talabanko n'omu ku bo. When I told her about that, that caused a problem. N'ekyo nakyo bwe nakyogerako nakyo kyaleeta obuzibu. Again, she was going out with other men. Ate yali ayagala abasajja abalala. A lot of messages on phones, Yafunanga obubaka bungi nnyo ku ssimu. recordings of voice talking. N'amaloboozi ge barekodinze nga bagamuweereza. So when I talk about it, she Nakyo told me I should not worry about, for her she know how to play those men outside. Bwe nakyogerako n'aŋŋamba ggwe ekyo tolina kyeraliikirako kubanga nze mmanyi bwe nkyanga abasajja bano abalala. And this caused me a problem. Era ne kino nakyo kyandeetera obuzibu obulala. Until when I lost my parents, Paka we nafiirwako bazadde bange I gave her transport. ne muwa transport. Me, I rushed home to arrange for burial expense and other things. Nze nadduka mangu nnyangu ewaka tuteeke ebyokuziika. She never followed me. Teyangoberera. So when I came back, Bwe nakomawo this caused problems. nakyo kyaleeta obuzibu. And that's when finally I gave up on her. Awo lwe namaliriza ne mmuta. I struggled for her for 4 years.
not getting another woman. nalafuubana naye okumala emyaka 4 nga sifuna mukyala mulala Until 2017, when I got another woman. paka omwaka gwa 2017 bwe nafuna omukyala omulala. So what the man of God was talking about, it is true. n'olwekyo omusajja wa katonda kyeyabadde ayogerako kituufu. And I really thank God for bringing me here and delivering me out of those problems. era nebaza katonda olw'okundeeta wano n'anzija mu buzibu obwo bwonna. Prayer for Pastor Nyanzi Ronald. Pastor Nyanzi Ronald yasabirwa. He has come with the spirit of imprisonment. Azze ng'alina omuzimu gw'okusibibwa mu makomera. A land down as you are finishing the road. ettaka liri eriri ekyemmanga ng'omalako oluguudo. Oluguudo lugenda bwe luti. The road goes like this, Bwe luba lulanga okwagala okuweta awo wali as if akataka. it's cornering. That's where that land is. Man of God, Professor Megakande kyogedde kituufu. Man of God, Prophet Samuel Kakande, what you have said is true. Amannya gange yenze Nyanzi Ronald. My name is Nyanzi Ronald. Ettaka lyogeddeko ndimanyi. I know the land you have talked about. Lye lyewaffe mu kyalo That is our land in the village. era liri ewaffe wali mu kkoona ng'oserengeta deeni omuseto ogutandikira we wali ettaka lyaffe. Our home is in the corner as you're sloping down and then you go to the flat area. That is where our land is. Era musajja wa Katonda ettaka eryo liriko enkaana nnyingi. Bataata bonna baatunda, owange y'ataatunda ate yafa naye nze tebanzikiriza. That land has many wrangles. All our paternal uncles sold their land. It is only my father who never sold his land. He died, but they don't allow me to access the land. And the time you say, I want to build, Era ekiseera here, wagambira nti njagala kuzimba wano, that is when the trouble started on you. awo emitawaana we gyakutandikako. There is a time you spend even 2 weeks. Waliwo ekiseera wamala wiikisi 2, Not mad, but you feel it. naye nga toli mulalu naye ng'owulira muli. Musajja wa Katonda kyoyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Nze Nyanzi Ronald. My name is Nyanzi Ronald. Mazima ddala nze nali njagala okuzimba ewaka. In truth, I'm the one who wanted to build a house at home Naye there. kasita nategeeza ssenga waffe yasigalawo Once I informed our auntie who remained on that land, kubanga ab'ekika bonna baafa wasigala basatu. because all the clan members died, only 3 people remained. Taata eyali e Kampala eno My paternal uncle who was in Kampala, omuto the paternal uncle, n'addayo mu kyalo went back to the village n'agamba ye agenda okuzimbawo. and he said he should be the one to build a house there. Kyokka nga ye yatunda dda ettaka lye Yet he nga ne muzeeyi already akyaliwo. sold his portion of the land when Era even my musajja father wa was still alive. Katonda natwalibwako ne mu ddwaliro nga ngudde eddalu. Once I was taken to hospital when I was mad. Man of God, what you've said is very true. Okwagala kwange kwe kugenda okunsuula eddalu. Man of God, is it Kubanga my love? ennyumba eyali yazimbibwawo bajjajja gye baaleka yagwa n'ensalawo nze nteekewo ennyumba mpituleyo ne famire yange naye okuva olwo n'emakasitereera omukazi njagala ono njagala oli nzunga buzunzi ne benkola nabo bonna buli omu ansuula busuzi olumala okunkozesa kuba nkuba keyboard nkuba ebivuga ne buli ankozesa ansuula awo buli embanga ategese nti ndagafunawo ka sente buli omu ansuubiza ansuula busuuzi. Man of God, is it my love going to make me run mad? The old house which the grandparents left fell down, so I decided to build a house and settle there with my family. But from that time, I have marital instability. I keep changing women. I'm not settled. Even the people I work with just abandon me after I have worked for them because I'm a pianist. But whoever employs me just throws me away. Whenever I try to get money, whoever promises me just abandons me. So this is the cause Kati neno yensibuko ssebo, that you may die in prison. ofiire mu kkomera. The gentleman is crying. Omwami akaaba. Rise up. Situka ssebo. In the mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Hey! Watch, brethren. Laba abooluganda. Mbuuza amanyi kyamuta. Does he know what killed him? Yali yafudde w'amagye alowooza no no. In the mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. It is your day today Leero lunaku lwo to go ogende by the blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu. Clap your hands for Jesus. Tukubira Yesu Kristo mu ngalo. Be free in Jesus' holy name. Beera wa ddembe mu linnya ettukuvu erya Yesu. Rise up. Situka ssebo. So this is the issue. Kati neno y'ensonga ssebo. This is how you are going to die in prison. Bw'oti bw'obadde ogenda okufiira mu kkomera.
after surviving the woman who was pouring water on you. ng'omaze okusimatuka omukazi ono eyali akuyiira amazzi. Musajja wa Katonda byogera bina bituufu. Man of God, everything you've said is true. Bannange. Oh my God. Nafuna omukyala. I got a wife. Bannange. Musajja wa Katonda iwe nabbi. Man of God, you are a true prophet. You are a prophet of God. Oli nabbi wa Katonda. God is sitting in you. Katonda ali mu ggwe. Omukyala nali mwagala nnyo. I love that wife so much. Nenga tayagala nkole. But she never wanted me to Nga work. buli lwe ngenda ku church agala ngenda funayo abawala. Every time I would go to church, she would say, I'll get other Olunaku girls lumu there. nayomba naye ne ngamba ngenda gera amaze n'okwambala. One day I dressed up, I quarreled Nanjiira with her. amazzi. She poured hot Engoye water zonna on ne me. zibisuwala. Nagenda ku church nga ndi mubisi. I went to church when my clothes were wet. This is why you have been failing. Eno ensonga lwaki obaddenga olemererwa. You wanted even to go to Dubai to work. Wayagala n'okugenda e Dubai okole. It failed 3 times. Ne birema emirundi 3. Nina ne mukwano gwange ayitibwa Brian avugira Dubai. I have a friend, Brian, he's a driver in Dubai. Ndi driver okumala emyaka 15. For 15 years, I'm a driver. Nvuga motoka. I drive vehicles. Nali nkola ku American Embassy. I was working at the American Contract Embassy. ya myezi 6. It was a 6-month contract. Tejagwako. No, the day you knocked the dog. Olunaku lwe watomera embwa ssebo. Oh my Musajja God. wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Natomera embwa. I knocked a dog. Naye olw'okuba baali batusomesa batugamba nti embwa muzimu gwa bwenzi. But they had taught us that a dog is a sign Nze of fornication. nalowooza ate ngenda kubeera mwenzi. I wondered, I said, am I going to be a Era ne ku fornicator? mulimu ogwo kwennyini Even at lwe that natomera job, embwa, when I knocked the bwe dog, naddayo neebaka nnyo. when I went back, I slept Nali so ngenda much. kuvuga omuzungu I was going to drive a white okumujja man mu balakisi eri Entebbe y'e Kasenyi. from Entebbe Barracks, Kasem. Saazuukuka mu budde ne bangoba. I never woke up in time. I was fired from the After job. Naye knocking emirundi the dog. 3 nga ngezaako okugenda ebweru nga 3 Brian times, abingoberako. Brian has been trying to take me Nga ngende abroad Dubai. to go to Dubai. Naye nga bikomera awo nga But bigwa bwe bityo. all would just end like that. So this is the issue now. Kati nno eno y'ensonga ssebo. Now you'll be able to go and work in Kati Dubai ojja kusobola okugenda okolera e for Dubai. 3 years. Kumala emyaka 3. Look for Eddie. Noonya Eddie. He has all the way for you to go. Alina engeri yonna eyiye ey'okugenda. One of your leg was paining. Okumu ku magulu go kubadde kukuluma. When you stand, you feel the pain. Nga bw'oyimirira owulira Musajja wa obulumi. Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Bankuba empiso emulago I was awesera given kye nagwira eddalu. Bankuba empiso ku kugulu kumu nga sitegeera kuba abaso baba bakyusa buli yajja yakubanga ku kugulu kumu kuba yasanga nga banvuunise. Kalugulu ko nafuna obuzibu kuba kunnuma. Man of God, what Ne you've bwe said is ntambula very true. distance sobola kutambula. Kutuuka essaawa ne kutandika okunnuma. The time when I ran mad, I was admitted in Mulago Hospital and doctors kept on giving me injections. So because they had made me to lie down facing down and various doctors would come treating me. So each doctor that would come to treat me would inject on the same leg. And eventually I developed so much pain in this leg such that whenever I tried to walk for a long distance, I would feel so much pain. So this is the issue. Kati nno eno y'ensonga. You had wanted to come here 1.5 years, Mwaka gumu n'ekitundu wayagala dde okujja wano. but 2 people stopped you. Naye abantu babiri ne bakkomya. This fat friend of yours Mukwano gw'ono omunene. told you, no, you never get anything from Yagala there. tolina kw'olijjayo eyo. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is Yenze true. Nyanzi Ronald. I'm Nyanzi Ronald. Naye emikwano gyaffe mibi Our nnyo. friends are so bad. Musajja wa Katonda. Man of Mukwano God, gwange oyo omunene bamuyita Nicholas wa Buyanja. that fat friend of mine is called Nicholas. I know him better because he Yaŋŋaananga. got a problem with his wife. Mumanyi n'okusingawo kubanga yafuna obuzibu Kyogera ne kituufu. mukyala we. Kyoyogera kituufu. What you've said is true. Nicholas mumanyi mukwano gwange nnyo. I know Nicholas is a close For friend of sure mine. yaŋŋaananga okujja wano. He used to stop me from Ng'alina coming here. waayagala ngende nsabirenga. He wanted me to go and N'agamba pray ne from wano Katonda elsewhere. waali. He said even God is in that place also. Ne mugamba nti njagala genda kulaba nabbi wa Katonda. Nabbi Samuel Kakande. Kuba mulaba ku TV. Era ebiseera wali nga okyateeka entimbe mu kibuga. Nayimiriranga ku kkubo nga ndaba emirimu Yesu gy'akola. Naye nga buli munyumizaako ng'agaana. I told him that I want to go and see the man of God, Prophet Samuel Kakande, because I see him on television. That time you still had town shows. I used to stand on the street and watch the work Jesus does through you. But each time I would tell him about it, he would refuse me to come. Naga nti abasumba bonna tebamwagala. And he told you that all pastors don't like Gw'ogamba him. otya nti mutuufu. Now Musajja wa how can you Katonda confirm that kituufu. he's a true Nangamba pastor? ojja kunyingizaamu n'emisota. Kuba abasumba bonna kye boogera. Very true man of God. He even said that you will make snakes enter me.
Because this is what all pastors say. Kakati gikuyingidde. Now have they entered you? Sajja Katonda sinalaba ku musota gwonna. Man of God, I've not seen any snake. Abantu twanditegedde Yesu. I wish we people could understand who Jesus is. Yesu yagamba. Jesus said, Kitange basonyiwe. Father, forgive them all. Kubanga tebamanyi kye bakola. Because they don't know what they are doing. 23:34 of Luke. Luka 23 olunyiri lwa 34. Then Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do. Before man of God is Pastor Mukisa Matthew. Omusumba Mukisa Matthew ali maaso g'omusajja wa Katonda. He has come with a debt burden for 1 year. Alina omugugu gw'ebbanja okumala omwaka gumu. He wants to be delivered. Ayagala kusumululwa. Where's your wife? Mukyala wa ali ludda wa? Ali waka. She's at home. Because you are missing the point. Kubanga osubwa ensonga entuufu. Because sometimes you think, is this woman the cause of my problems? Kubanga ebiseera ebimu otula n'olowooza n'oga nti omukazi ono y'ensibuko y'obuzibu bwange. This wedding issue, you make it bigger than yourself. Ensonga zino ez'embaga wazigaziya nnyo okusinga bw'oli. Era kyannakuwaza nnyo nenjagala okuyimiriza emikolo ne baŋŋamba tekisoboka baakola dde enteekateeka nabbi emikolo n'engikola olw'okuwalirizibwa nga nde musumba sirina mukyala ne mu butuufu sirina ssanyu. Prophet, what you've said is very true, because after all these wedding functions, I developed so much stress. At a point, I wanted to put a hold on the whole issue, but then I had no way. People told me that already others had made preparations, but because I'm a pastor, I didn't have a wife, so I was pushed to marry. So, the cause of your debt burden, Kati ensibuko y'omugugu gw'ebbanja guno gw'olina. that is what I was interpreting, Kye mbadde nkuvuunulira. that because of this marriage issue, Nti olw'ensonga zino ez'obufumbo, this brought this burden. kino kyakuleetera omugugu gw'ebbanja guno. Very true, Prophet. The problem, Obuzibu but the cause. naye ate ensibuko yaabwo. The problem is there. Obuzibu we buli. But where's the cause? Naye ensibuko yaabwo eri What ludda wa? is the cause? Ensibuko y'eriwa. Now I'm here to reveal the cause of Kati your ndi wano problem. okubikkula ekyama ky'ensibuko Once I y'obuzibu. reveal the cause, Kasita mbikkula ekyama the kino, solution is on table. ekyokugonjola kiri ku Taata mmeeza. nabbi era kye kyandeese. Thank you, Father. Prophet, that is what brought me. Rise up. Situka ssebo. The people with a farm who sponsored you, Abantu abalina faamu abakusigamu they ssente. are now telling them bad words. Kati bali mu kubasonjera ebigambo ebibi. That you are a thief, Nti oli mubbi. that you are a liar, you Nti oli deceived them, mulimba wabalimba. so that they cut their communication Basale ku mpuliziganya yaabwe with you. naawe. Kituufu nabbi. The sponsorship, it has become like an enemy, that the church will have no people who sponsor it Ekkanisa ereme kuba n'abantu bagiteekamu ssente. because of this wedding issue. Olw'ensonga zino ez'embaga. Bwe kiri nabbi mbamanyi beba abazungu ababeera mu Amerika balina faamu era nga baali baginkwasa bampagira nnyo ku mikolo gyange. What you've said is true, Prophet. I know those people, they are whites who stay in America. They have a farm and they had handed it over to me. They supported me so much in my wedding. Before you, there is a church Mu maaso go waliwo ekkanisa of a tall pastor. ey'omusumba omuwanvu. They are diverting them to take them to the other pastor. Kati babawugula batwala wa musumba oli omulala. Musajja wa Katonda kyogere Don't kituufu. mention the name. Toyatula linnya. Amannya agenze Pastor Mukisa Matthew. Mu maaso gange waliwo kyaki gye sijja kwatukiriza mannya n'omusumba waayo era musumba muwanvu. Man of God, what you've said is very true. There's a church in front of me. The pastor there is a tall man. The Lord will help you, Mukama ajja will kukuyamba. help your church, Ajja kuyamba ekkanisa yo and the school you want to build, n'essomero ly'oyagala okuzimba. you'll be able to build Ojja it. kusobola okulizimba. Yes. Because you promised God you want to build a school. Kubanga wasuubiza Katonda nti oyagala kuzimba essomero. Bwe kiri musajja wa Katonda. That is true, man Ekyo of God. kirooto kyange okuva mu buto bwe That nali is- sinalokoka nga njagala okuweereza Katonda zimba ekkanisa n'okuzimba essomero. That is very true, man of God. That is my childhood dream. I wanted to serve God and to build a school. So you are going to build a school. Kati n'ogenda kuzimba essomero. This grave you dream after the tree, Amalaalo gano g'oloota ng'ovudde ku muti. Ye musajja wa Katonda. whenever you dream about it, you get headache. Buli lw'ogaloota olumwa omutwe. Kituufu musajja wa Katonda. Ndoota nnyo amalaalo ago. Man of God, Era that nga is very gali ku true. muti.
I normally ndwawo dream. nnyo okulwala ne buli lwendoota amalaala ago bukya kumacya nga omutwe gunnuma nabbi. Man of God, what you've said is very true. Every time I dream those graves near that tree, I just wake up when I'm sick. Even when they were deceiving you that you have typhoid, ne bwe baali bakulimba nti olina omusujja you gw'omubyenda refused it. wabigaana. bwe kiri musajja wa Katonda. That is true, man of God. Bakiŋŋamba ne baŋŋamba nina omusujja nga batunulira amaaso gange nga balaba sirina maanyi ne baŋŋamba nti nina omusujja ngende mu ddwaliro nga bagamba typhoid nabbi. Very true, man of God. They looked naye mu at butuufu me nga sikikkiriza nange. because I was sick. They looked at Thank my you, eyes. They Jesus. said I have weebale nnyo typhoid. yesu. Go and do your work. genda okola emirimu gyo. Before man of God is Sister Claire from Australia. Sister Kelly okuva mu Australia yali mu maaso g'omusajja wa Katonda. She has come with skin allergy on both hands. Emikono gyombi olususu lwalwala. She also has a problem of failure in relationships. linnya ly'amannya lya yesu. Don't worry, everything will be okay. teweraliikirira buli kimu kijja kuba bulungi. Lady Naomi has a spirit of masturbation, a spirit of anger, and spiritual men. Mukyala Nauma alina omuzimu ogw'okwematiza, omuzimu ogw'obusungu n'emizimu gy'abasajja gimukozesa. Time to be delivered. Kye kiseera asumululwe. Pray for Mr. Rivera. He has come from South America. Aviridde mu South America. He wants to be delivered. Ayagala kusumululwa. Good health and a financial breakthrough. Obulamu obulungi era ayitemu mu byenfuna. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Prayer going on for Lady Charlotte from Lesotho. Mukyala Charlotte okuva mu Lesotho yasabirwa. With a spirit of anger, spirit of hatred and rejection. Alina omuzimu ogw'obusungu n'ogw'okugaanibwa n'okukyayibwa. Deliverance is going on for her in a mighty way. Okusobola kugenda maaso mu bulamu bwe mu ngeri y'amaanyi. linnya ly'amannya lya yesu. fuluma. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu. Rise up. situka nnyabo. You people had a home, bantu mwe mwalina amaka and in the home there was a house. era mu maka ago mwalimu ennyumba. And this house, they don't normally open it era ennyumba eno tebatera giggula until when there are some ceremonies. paka nga waliwo emikolo egimu. My name is Mama Ekesi Charlotte Muleko. Man of God, what you said is true. At my home, there's one room which I don't remember being opened many times. So yes, it was opened, though I was very young because we did not grow up there. Mpitibwa Mama Ekesi Charlotte. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Eke waffe waliwo ekisenge ekimu kye bataateranga kuggulawo. Bakiggula nga wayiseewo emyaka mingi. Zijjukira nali muto era tetwakulira mu maka ago. Your people, abantu bo they believe in demon worshipping. Bakkiririza mu kusinza mizimu. What you said is true because my aunt who comes just after my father was a Sangoma. Sangoma. Yes. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu nnyo kubanga senga wange adda ku kitange yali mulogo musamize. This is why you took 6 years with a headache. era n'ensonga lwaki wamala emyaka 6 ng'omutwe gukuluma. Man of God, what you said is true. When I was in high school, I had severe headache, which at some point I will even have some noises in my ears to a point that I thought I was going. Sangoma. devil worshipping. Sangoma. demon worshipping. Sajja wa Katonda kyoyogedde kituufu nnyo bwe nali mu HSC omutwe gwannumanga nnyo nnyo nga mpulira n'ebinyuma mu matu gange. emizimu nfulume. Pray for Mr. Navid from Kenya. Mwami Navid okuva e Kenya yasabirwa. With evil attacks, spiritual women and bad dreams. Emizimu gy'abakazi gimukozesa alina n'ebirooto ebibi. Brother Derek is from Kenya. He has come with bad dreams. Olugana Derek avudde e Kenya azze nga alina ebirooto ebibi. He's being set free. Asumululwa. Rise up. situka. Ever since you went to the land, there was water. okuva lwe wagenda ku ttaka okwali amazzi. My name is Derek Simiyu from Kenya. Bitibwa Derek Simiyu okuva e Kenya. The man of God, what he's saying is true. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. There was time that we used to visit the rivers. Waliwo ekiseera twagendanga ku migga. Since that day, things are not good. Era okuva mu biseera ebyo ebintu byange tebitambula bulungi. In the name of Jesus. mu linnya lya yesu. Be free. beera wa ddembe. Rise up. situka nnyabo. You dream somebody has entered the house. oloota ng'omuntu ayingidde mu nnyumba. It's true, man of God. Kituufu musajja wa My name Katonda. is Esther Jerry from Nairobi. Yes, I dream
with a man entering the house. Pitibwa Esther Njeri okuva e Kenya. Musajja wa Katonda kyogedde ekituufu ndoota omusajja ng'ayingira mu nnyumba. Sometimes ebiseera ebimu you face him like omwaŋŋanga bw'oti. Yeah, it's true, man of God. It's true. Kituufu nnyo musajja wa Katonda. Yeah, sometimes they face me and I shout, even in a dream. And then my husband asks me, why are you screaming? Nendeekaana mu kirooto. Omwami n'ambuuza oleekaanira ki mu kirooto? So you fear even this time to sleep alone in the house? ebiseera bino otanya okusula wekka mu It's true, nnyumba. man of God. I Because fear. you think that the man will come. kubanga olowooza Yes, omusajja I ajja fear. I kukomawo. don't want to sleep alone in the house because I fear that man will come. Kituufu nti okusula nzekka mu nnyumba kubanga ndowooza nti omusajja oyo ajja kujja. And there was a time the man was removing your petty ate waliwo ekiseera omusajja ono yali kwambula True, peti man of God. in the dream. mu kirooto. He wanted to rape you. yali ayagala kukwata Yes, lwampaka. and I screamed. And you say, Jesus! Yes, I Ogamba, said, "Yesu!" Jesus, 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 and the man Kituufu. disappeared. Naleekaana ne mpita Yesu, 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 omusajja n'abulawo. He wanted to remove my Yali ayagala pet coat. kunzigyamu kapeti kange. And I screamed and I called the Jesus, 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 the blood of Jesus, the blood of Jesus. The man disappeared. Naleekaana ne mpita Yesu, Yesu, omusaayi gwa Yesu, omusajja n'abulawo. All this came when you were 15. bino byonna byajjawo bwe walina emyaka 15. When people confuse themselves and they say they want to marry you. abantu bwe beetabulatabula ne bagaba baagala kuwasa. And you said, I'm a young girl, I'm in school, how can I get married? Hey! Tonde mu Yes, it ssomero is nyinza true, nti man of God. okufumbirwa. There were man who used to say that you want to marry me Kituufu musajja wa Katonda. when I was 15 and he's old. Bwe And nalina I- emyaka 15. I refused. I said that I want to complete school. Waliwo omusajja yanneesibako ng'ayagala kumpasa ne mugamba nze ŋŋaanye njagala kusooka kumaliriza misomo And you gyange. cried a lot. era wakaaba nnyo. And they said the girl has run ne mad, bagamba omuwala agudde eddalu. which was not true. ekitaali Yes, it kituufu. is what you are saying is true because my auntie who is at home, she said that I've gone mad Kituufu musajja wa Katonda kubanga ssenga wange because I aleeka. cried a lot. Yagamba nti ono mwana agudde eddalu kubanga nakaaba nnyo. And you have a back pain. era olina obulumi mu Yes, mugongo. yes, man of God. Even when I was seated here, I was feeling pain at my back. Kituufu musajja wa Katonda ne bwe mbadde ntudde wano mbadde mpulira obulumi mu mugongo gwange. By the blood of Jesus. n'omusajja wa yesu. Deliverance going on for Sister Esther and Jerry from Kenya. mukyala Esther Njeri okuva e Kenya yasumululwa. In the name of Jesus Christ. mu linnya lya yesu kristo. Be free. beera wa ddembe. Father, we thank you. kitaffe tukwebaza. You are free. oli wa ddembe nnyabo. You are free. oli wa ddembe. Continue to cover yourself with the blood of Jesus. genda mu maaso nga weebikka mu musaayi gwa yesu. Continue to cover yourself with the blood of genda mu Jesus. maaso nga weebikka mu musaayi gwa yesu. Everything will be okay. buli kimu kijja kuba You bulungi. survived an accident. wasimatuka akabenje. Yes, man of God. Kituufu musajja wa Katonda. So you die very old woman. kati olifa ng'oli mukazi mukadde Thank you, nnyo. Jesus. Your people die when they are too old. abantu beewamwe Thank bafa you, bakadde nnyo Jesus. nnyo nnyo I nnyo. had been having sickness all the time, in and out of hospital. Kituufu kubanga mbadde ndwalalwala. No, it is the stomach. lubuto. Yes. They said that I have ulcers. Bangamba nyina amabwa mu lubuto. It is over. kiwedde. Because of that time when the man wanted to marry you, olw'ekiseera ekyo omusajja we yayagalira okuwasa. so you got worried too much. kati neweeraliikirira nnyo. You could eat only carrots. ng'olya karoti Yes, zokka. man of God. Kituufu I musajja wa was used to Katonda. eat only carrot because that time I was so even naive because he touched me like this and I said that now I'm pregnant and somebody told me Kituufu musajja wa Katonda ebiseera byo nalyanga nnyo karoti ate nali siina kye mmanyi omusajja yankwatako bw'ati ne ŋŋamba nti kati nfunye olubuto. so I cried and then I told my grandmother Ne nkaaba nnyo ne ŋŋamba I jjajja don't omukyala. want to eat because I'm pregnant and she Sisaagala kulya. asked me Kubanga ndi how lubuto. did you get pregnant? N'ambuuza olubuto walufunye otya? I told her the time that you are going to market with you, somebody touched me. Me, I thought to get pregnant it's when a man touched Ne mugamba jjajja twabadde tugenda mu katale omusajja yankutteko ne ndowooza nti omusajja bakukwatako ng'ofuna olubuto. Mr. DJ, Sebo mwami DJ. evil attacks 8 years. Emizimu gino gikulumbye okumala emyaka 8. But you were in touch with a girl. Naye walina akakwata oba nkolagana n'omuwala. And you seem to leave this girl. N'oyagala okuleka omuwala ono.
And the girl didn't want to leave you. Omuwala ono teyayagala kukuleka. Nabbi mbadde nsaba kuntangaaza. Prophet, please enlighten me. She is a bit medium. Omuwala ono mumpimpi and a little bit brown. era mweruyeru. Come. Jangu nnyabo. Mwebaze ntya nate. Mwebaze ntya nate. This one is fat. Ono ye munene. But I just wanted the face. Ne mbadde njagala face. Only the face. Obwenyi buno bwokka. Musajja wa Katonda omuwala oyo bw'ati ye waali wano yandeese wano. The girl who looks Where like is her she? is that who was brought to me here. Christine. Christine, Musajja wa Katonda yo. man of God, she's the one. I'm not talking about her. Kati soogera ku ono. Evil attacks 8 years. Ogambye nti emizimu gikulumbye okumala emyaka 8. Before this evil attack, Nga tonnalumbibwa mizimu gino. you had a girlfriend. Walina girlfriend. She was medium, Yali mumpimpi. a little bit brown. Nga mweruyeru. This is the one I'm talking about. Ono gwe njogerako abano bonna Not tonnabafuna. this woman. Si Christine ono. Nina omukyala gwe nzijukidde. Man of God, there's a woman I've remembered. Namuzaalamu omwana. I produced a child with her. Bamuyita Benta. She's called Benta. Ali awo wa Brown. She's a bit brown. Si munene nnyo si muwanvu ali awo alina akabina akanene. She's medium size, has a Mwinamu big omwana bum. omu. I have one child with her. Sebo nabbi wakakande wegibanga emyaka egyo 8 emabega. Prophet, when you talk about 8 years ago, twayagala nanga akyali mwana muto. then she's the one. We had a love affair when she was still young. Yali mu P7. She was in primary 7. Nga bumanyi emirimu gyaffe nga tumuwala tosobola kumanya nti mukulu oba muto. The kind of work that I do, I could not tell whether Jukira baba she's bajja young mu or old. bidongo nga bambadde obuntu bwabwe. They know So where I this used to is come the to issue this now. Kati neno y'ensonga From the time you touch this girl, okuva mu kiseera wakwata ku muwala ono it Benita destabilizes her studies. n'okyankalanya emisomo gye. The parents say to hell, Bakadde be ne bagamba nti eno geyeena up to the grave. paka mu ntaana. This man will never have peace. Musajja ono taliba na mirembe. This is the issue. Eno nno y'ensonga ssebo. And you have tried to marry Era ogezezzaako okuwasa in vain. ne bigaana. Musajja wa Katonda kyogerako kituufu amanya gange bapita Sekamanya John Bosco. Man of God, what you've said is true. My name is Sekamanya John Musajja wa Bosco. Katonda nze njagadde abakazi. Man of God, I've loved so This many is the women. issue. Eno y'ensonga. It is that they cursed you. Benita ono y'ensonga kiri nti baakukolimira. Famire eyo teyali nnyangu. That family wasn't simple. Remember the words they told you. Jjukira ebigambo bye baakugamba. Maama w'omukyala teyali mwangu. The mother to N'omuwala that yennyini girl yaŋŋamba was banga not olwawo easy. nafuna ku ssente awo. Omuwala kennyini naŋŋamba ssebo nze saakwagalako ssente. Nakwagala oliyala. Okitegeera. Naye yonna yonna gye mpadde gye nnyenda ne ssente kubanga namuwa miliyoni zaalinga 2. Naŋŋamba nze gy'ompadde ssente zino gy'ozompadde nakwagala sirina toyina ssente. Naye yonna nja kufuba okulaba nga nkola ki? Nga nkufuna. There is a time I got money and I gave her 2 million shillings. But she said, I never loved you because of money. I got you when you were poor. And wherever you go, I'll make sure that I get you. Man of God, what you've said is very true. Ssente Because zaggwawo zonna. even that very girl spoke Ne certain nkomawo words mu to me. maka ge nalina mpangisiriza ennyumba n'omwana. Bwe nakomawo awo ne mbeerawo waliwo omusajja omulala ajjawo naye ngamba kamwesonyiwe ŋŋende. Naye nga byayogera awo. Wandeka wagenda olololo. Abaneiba bagamba kati twafuuka ki? Twafuuka baaluganda. All the money that I had got finished. Then I went back to stay in the house I had rented for her and the child. Then there used to come another man. So I decided to leave her and go. But all the time she kept on cursing me, saying that you left me and you went away. And she would tell the neighbors that me and her are now like brother and That sister. is why I said the girl you left when she didn't want to Yensonga part. lwaki nkugambye nti omuwala gwe waleka ng'ate ye yali tayagala kwawukana When naawe. you write here, evil attacks, Gwe bwewandiika ano nti emizimu gikulumba. I go to the cause. Ngenda butereevu mu sibuko. I don't just pray for you because I'm praying for you. Simala Musajja wa bakusabira Katonda kubanga kyogera nkusabira. kituufu. Each person I pray for here, Buli muntu yenna gwe nsabira wano. whatever you wrote there, Byonna bye wawandiise ku kipande I kyo. go to the cause. Ngenda butereevu ku nsibuko Whether I've given yaabyo. you prophecy or not, Oba nkuwadde obunabbi oba sikuwadde. the cause I uproot it. Nkakasa ng'ensibuko Musajja wa Katonda ngisibukula. kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Musajja wa Katonda wano waliwo amaanyi. There is power in this place. You're going abroad. N'ebyokugendako ebweru. This is the issue. Eno nno y'ensonga Benita abyetiiseemu. It was aborted. Byaggibwamu nga bw'onajjamu olubuto.
Sajja Katonda byogera bituufu. Byonna Man of God. nabigobagobako nafuna abagagga eyo gye nabeeranga. They wanted to take you Ne baagala abroad. okuntwala. Man of God, what you've said is true. I got some rich people. They wanted to take me abroad. They wanted to take you to Germany. Bayagala okutwala e Germany. They wanted to take you to Netherlands. Bayagala okutwala mu Budaaki. Those two people wanted to take you to US. Bantu abo ababiri bayagala kutwala mu Amerika. Everything. Shh. Byonna ne Sajja wa Katonda by'oyogera byonna bituufu. Man of God, everything you're saying Until is when I true. remove all this from your life, paka nga nkusiguukuluddemu bino byonna mu bulamu bwo you cannot be okay. toyinza kuba bulungi, You cannot have peace. toyinza kuba na mirembe. You sleep. Weebaka ne weebaka. At 3 you are up. Ssaawa 9 oba wazuukuse dda. Sajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Nze seebaka. I don't sleep. Let me deliver you. Kankusumulule. Be free in Jesus' name. Bosco beera wa ddembe mu linnya erya Yesu. Bano ab'ettaka baakufera bufeezi. These people of the land, they just conned you. That's up. Situka ssebo. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Ky'oyogedde musajja wa Katonda kituufu. Amannya agange bapita Sekamanya John Bosco. Man of God, what you've said about the land issue is very true. Twali tuva ku mikolo Wakiso eyo. We were coming from a certain function in Wakiso. Ne tuyita nga ndi ne bosi wange mu mmotoka. I was with my boss in the vehicle. Tutuuka e Nansana. We reached Nansana. Omugagga omu n'ankubira essimu. One rich man called me there in N'agamba Nansana gamba omugagga wo and oyo. said, tell your rich boss, Wano waliwo ettaka lye batunda. there's land on sale here. Mugagga wange ne mugamba. I told my rich boss. Mugagga wange teyasooka kigula. At first he didn't like the idea. Naye we waayitawo ennaku nga 3. After about 3 days, Omugagga wange n'ankubira essimu. my rich boss called me N'agamba jja tugende tulabe ettaka and eryo. said, come we go and see that land. Twagenda ettaka ne tuliraba. We went and saw the land. Ettaka we twaliraba. When we saw it, Buli kimu ne tukimala bulungi. we did everything properly. Twagenda okulaba nannyini ttaka. When we went to see the owner of the land, Nannyini ttaka tugenda okutuuka mu ofiisi ye. on reaching the office of the owner of the land, Nga waliwo abalala abagula. there were other people already buying the land. Kati awo we baatuferera. That's how they conned us. Musajja wa Katonda ky'oyogera kituufu. Man of God, what you've said is very true. You see now things moving very well. Naye kati ogenda kutandika okulaba ebintu nga bitambula bulungi. Even the house issue, N'ensonga z'ennyumba there will be no problem anymore. tewajja kwongera kubaawo buzibu. Ameesula nga kabaka. E Kampala wano ate nga sisasula wadde 10. Naye sente z'omugagga nagenda ne nzikozesa. Era ndowooza abadde antwala nga keewunziseeyo. Naye ekyoyogera n'oŋŋamba ebyennyumba ebyo tewali mutawana bijja kuggwa. Walayi kibadde kindi mu bulago. I sleep like a king here in the city, yet I don't pay rent. But I use the money of my boss without his permission. He wasn't happy. But now that you've told me that that house issue has no problem, it will be solved. I'm relieved. What you've said is true. I've been so worried. But you didn't write it there. You didn't write it naye there. ate tewakiwandiisizza ku kipande. How do I know? Nze mmanya ntya? Kubanga oli musajja wa Katonda mwana. Because you're a man of God. Atula ku TV wenti. Ndowooza okumala wiiki nga 2. Ne ngamba abantu bano lwaki boogera ku muntu ono obubi. Abantu bagenda okwogerako obubi olw'ensonga ekintu eki kimu nti ggwe ky'oli lwakuba tebakola ki. Man of God, for 2 weeks I was watching you on television and I said, why do people speak bad about this man of God? Then I realized that for people to speak ill of you, it is only because they are not like you. The day you discuss and say, but why are they abusing him? Olunaku lwe mwabyogerako n'ogane lwaki bamuvuma. God, tell me if this is your servant. N'ogamba Katonda mbuulira oba ddala ono muweerezaawo. Pastor alaali bwe kyali. Pastor, very true. That's Nali what tudde mu happened. I ddiiro. was seated in the sitting room. Naye nga numizibwa nnyo. I was feeling so much Naye hurt. nga Mukama Katonda ndaga omuweerezaawo. I said, God, show me your true servant. Musajja wa Katonda. Man of God, Oli muweereza wa Katonda. you are indeed a true servant of God.